Baganda bange mwenna mu struggle amawulire genze nago si malungi. Omubaka w'ebukoma nsimbi omukyala ng'ali ku tiketi ya NUP. Kooti ya mugobye mu parliament olunaku lwa jjo. Era kooti yasazeewo nti baddemu okulonda. Omubaka wa parliament mu bukoma nsimbi North yagambye bategeke okulonda okupya era ne bagoba omubaka wa NUP mu parliament. Omubaka omukyala. Njogera ku bukoma nsimbi North constituency. Omubaka yayitibwa Honorable Christine Nandagire ndi walana omukyala gw'olaba ku screen yoyo. Presiding judge ayitibwa Ketere Katunguka olunaku lwa jjo yagambye nti ndi walana was invalidly nominated to contest and yet she lacked her minimum academic qualification of senior 6 or its equivalent. Nti n'okumu nominatinga bamu nominatinga mbuchamu olw'okuba talina bipapula ebiri equivalent ngambe bipapula ebyokusoma academic documents ebiri equivalent ne senior 6 ekyetaagisibwa omubaka yenna omuntu yenna okufuuka MOP. Neejjukira nga bagenda okulonda omubaka ono empapula zino zaali verified. Ani yawaabira omusango? Mukyala wa NRM ayitibwa Ruth Katushabe era nga yali wakubiri mu kulonda kuno. Bukoma nsimbi saagala weerabire nti kiri Masaka nga sinaba na kweyongerayo kubulira story eno. Ekigezo kizze eri abantu b'e Masaka mwenna. Already mulimu ekikangabwa ky'ebijambiya naye nga okompeyaringa ebigambo bya Kaindo Tafire agamba nti lwaki mukaaba mwalonda NRM tewaliyo bijambiya aba NUP kaba bayambe oba tebasobola ba protectinga naye nga ate babba obuwanguzi baffe be bali mu government be balina okubayamba. Okompeyaringa ebigambo bino esaawa zino n'olaba nti Segirinya ne Alan bali mu kkomera abali miles away from Masaka kati ate omubaka wa NUP omu ku abo ababalumye omutwe e Masaka esaawa zino kooti yamugobye mu parliament. Yadde nga njagala nzigumize ekintu kino already yamaze dda okulagira baloya be bagenda kujulira bagenda mu kooti eddako naye nga mu ngeri yonna tulina okubeera prepared kuba bazoganya naffe tuzoganya. Kitegeeza ki erimu abantu b'e Masaka? Kino kigezo era nga bagenda batestinga mwafuna akatengo oba nedda. Bwetuddewo ne tweko mbaka wa NUP n'owa NRM mugenda kudda mulondo wa NUP oba mulina akatengo kati mugenda kuyiira wa NRM obululu. Eyo test baagala kuba testinga. Kyenkugambye ekyababaka okuva mu central bali mu kkomera ate kati omubaka wa NUP ndi walana e Masaka bukoma nsimbi ye bamugobye mu parliament. So abantu b'e Masaka kino kiri mu ngalo zammwe wadde omubaka yagenze okujulira niwe kituuka inda wa scenario ng'okulonda kugenda kuddibwamu kiri mu ngalo zammwe naye temulaga katengo oyo yenna NUP gwe n'abeesazeewo mu muyiro obululu mulaga abasajja bano kudyo bwammwe bonna tubumanyi muyiro ye n'owa NUP akalulu naye nga ngawe nkugambye n'endi walana naye yazzeeyo agenda kujulira omusango guno. Tunuulira omusango ogwagobeza Honorable ndi walana mu parliament. Bagambye taina document academic documents oba academic qualification ezili equivalent ku senior 6 omukyala wetuogerako musawo omukyala ono tiyasoma senior 6 gega mazima nayenga yagenda nakola certificate mu nursing era nga yajiita bulungi nnyo yagenda nakola nafuna certificate okuva mu St Francis Nsambia Nursing School esomero eli osomereri accredited mu kusomesa ba nurse. Eyo nno emala okubanga it is equivalent to A level. Oyinza kugamba yakoma awoka certificate iyo kajaina nedda okumanya eri equivalent ku senior 6 n'okusingawo because omwana wa senior 6 most of the time abataina na kintu kyona kyasobola kukola tewaba nnyonja olwo na wa senior 4 tusoma busomi tusoma muwawa n'olonda kiki ogenda okukolawo ng'otuuse ku university nayo yatutte emyaka ebiri ekitundu n'agenda n'asoma certificate yenu ate ye atandikirawo okukola atandikirawo okupracticinga naye Honorable Nandagire Christian ndi walana teyakoma ku certificate wabula ayina degree mu medicine ne surgery okuva mu Makerere University. Okitegeera muganda wange gwawulira yoyo gwe bagambye ayina degree mu medicine yoyo gwe bagambye nti talina qualification zimuyingiza mu parliament. Jaji ebintu ebibi yayogedde yagambye nti certificate ye yali expired n'ebintu ebirala simanyi telisigned telistamped telisealed naye ye certificate yemu university gye yakkiriza okumukkiriza okusoma degree ye certificate yemu ne documents endala electoral commission ze yakkiriza kuba temalaga kkiriza naye laba oba ebintu biri credible oba not. Kale omulamuzi n'asalawo n'agamba nedda okulonda kuddemu kubeerewo Honorable ndi walana tumugobye mu parliament. Nkugambye agenda kujulira naye njagadde kkulaga scenario yamugobeza mu parliament. Ekintu kino abantu bangi temukitegedde kubanga ebiriwo ebya Bell Segirinya Alan bibadde bisaanikidde ekintu kino. Message yange egenda wa? First of all nsooka okuteeramu essaala n'amaanyi nti mu kujulira
kooti yogira amazima bino ne babisazaamu naddayo mu parliament nenga nkugambye nda wa scenario abantu be Masaka kino kiri mu ngalo zammwe mwe mumanyi omukyalo oyo lwaki mwamulonda nga mwamwesiga era nga mwamwesiga olw'obusobozi bwe n'okubeera nti yali under the National Unity Platform kitegeeza nti era National Unity Platform ejja kuba ejja batterawo omuntu omulala gwe muneesalirawo gwe mwagala era ali capable okubayamba naye nga kye mulina okukola kwe kulaga abasajja bano nti wadde bino bino ebyabijambya bibaddewo mwogedde ebigambo bingi mukitegeere tukimanyi nti muze kututestinga oba twafuna akatengo oba nedda akatengo ngamba nti mubalonde naye mulina okulaga omutima ne mbagamba nedda tuyina ensonga lwaki twalonda omubaka owa National Unity Platform. So ekinatuuka ku ekyo nga tulina okulonda abantu b'e Masaka, do not let us down, do not let yourself down, temulaga katengo kuba eno test erimwe kuno sina kulonda eno retest abantu b'e Masaka balawe oba babamaze oba nedda eno test kuba omukyalo oyo ayawaaba omusango yagambiddewo nti yagenda kuddamu yeesimbewo baganda bange babatiisizza ekimala naye mulage nti temulina katengo naye nga munaye kyekyo for now kooti yasazeewo n'egoba omubaka waffe owa National Unity Platform naye nkugambye nti yazzeeyo okujulira tulinde ebinaava mu eyo kooti era nga bwe banaaba basazeewo bw'anaabanga bamukkiriza nga azeeyo mu paliyamenti bino nga babisazzaamu well and good bwe banaaba bagambye nti tugenda kuddamu okulonda abantu b'e Masaka omupiira guli mu ngalo zammwe naye nga temulaga katengo mulage ensonga lwaki mwalonda omubaka wa National Unity Platform. Babloga bonna abaagala enkyukakyuka nandibasabye ekintu kino mukipromotinge mukitandikirewo kati babloga mwenna abaagala enkyukakyuka abantu b'e Masaka n'oyo abadde tamanyi naye akitegeere kuba I'm very sure abantu bangi mwamiisinze message eno olwa Segirinya ne Alan ebiriwo ebya bailo byonna abantu bangi tebategedde nti omubaka wa NUP gyo yagobeddwa mu paliyamenti naye kiri shocking we bukomansimbi we Masaka ababiri abaka ba NUP bali mu komera balina emisango gya murder treason omubaka wa NUP omulala omukyala okuva e Masaka ye bamugobye mu paliyamenti mbu haina qualification ne tuogera ku musawo mulamba aina degree namba nebe kwasiza certificate gye yafuna eri okuva mu nursing ngate ya musobozesa n'okufuna degree eno test eri abantu b'e Masaka tambuza audio mbagala nyo peace.